Buli muntu ye kazanja mugamba we kazanga dokita Alima. Omusajja alese emitwala abiri. Alima yakubye waka kaddembo amahale ga kamwa abiri mwata nanti mali ya mukasirye bamuwaddo bukaddemo nana. And I think Alima you are older than Maryam. Oli mukazi mukuru ebintu ebimu bikole ngoma nyinti emyaka byo tegibisana. Okakasani. Ate cho chechiletero kuteka ngobu fumbo mu kamera. We ever noteko musajja mu kamera, notu liko dingiro musajja, notu liko dingiro musajja, social media erika amasa amari. Noyo muteke ola boba na wangana. Mwete mchimanyinti wa mtuvuli wa gamba, fobu fumbo buwa wano kutikito kofetu busalira wa Allah nge duwa janukula. Mubeirenga kone mizi. Emikole jimu temujiteka nga mu kamera. Oba manyo fumbi duwa bufumbo busoko. Obo kubili bukweke. Kubo busoka bubabu ganyi luachi iso chava ntu. Nobo kubili butadela bujagana luachi iso chava ntu. Nobo kusatu bute. Aba ntu ba inevi sebi vidu kitarima. Mumuemuli bajavo. Goloza muja uwalaba nga bakukoze nika abadema. Goloza ulida bulungi. Oloze duwa za asaba nungi. Omusajja asudde uwo mukazi. And I think Dr. Alima abasajja bofu na babadde bawasaako. Olwedde babadde n'abakazi. Kati goloza omukazi ali ebbali. Bakuwooye otadde buli kimu mu kamera. Omukazi alina abaana. Tebalina fizi. Tebalina na sukaali waka n'ekyokulya. Baka kabuka si musajja. Omukazi oyo w'anaalaba nga Alima bamuwadde. Amahale ga kakadde kamu babukadde bubiri. Will that woman be happy? That is why obufumbo bwa mwebusa tulukuka. We no fumbi bwa mwebufumbo no jiite mikisa. Kumbo likubisidani. Abantu bangi abatunuli doli mwebufumbo bwa maziga.